Zabbuli ey'ekikumi okutendereza obukulu bwa Katonda olw'obutonzi. Weebaze Mukama gwe emmeeme yange. Ayi Mukama Katonda wange, oli mukulu nnyo, oyambadde ekitiibwa n'obukulu. Yeebikka omusana ng'ekyambalo, atimba eggulu ng'eweema, asimba empagi ez'enjuuze mu mazzi, afuula ebire eggaali lye, atambulira ku biwawaatiro by'empewo, afuula ababaka be empewo n'abaweereza be omuliro ogwaka, eyasimba emisingi gy'ensi ereme okusagaasagana emirembe gyonna. Wagibikkako ennyanja ng'ekyambalo, amazzi ne ganjaala waggulu w'ensozi. Gwe bwe waganenya ne gadduka, eddoboozi ery'okubwatuka kwo bwe lyawulirwa ne ganguwa okugenda, galinnya ku nsozi, gaaserengetera mu biwonvu ne gatuuka mu kifo kye wagateekerawo. Wagalagira ensalo gye gatayinza kusukkako galeme okudda nate okubikka ku nsi. Aleeta enzizi mu biwonvu, zikulukuta mu nsozi, zinywesa ensolo zonna ez'omu nsiko, entulege ne ziwona ennyonta. Ennyonyi ez'omu bbanga zizimba ebisu byazo ne zituula omwo, ziyimbira mu matabi g'emiti. Enkuba eva mu bire ogitonnyesa ku nsozi, ensi n'ekkuta ebibala eby'emirimu gyo. Amereza ente essubi n'ebimera ebigasa abantu, balyoke bajjenga emmere mu ttaka, n'omwenge ogusanyusa omutima gw'abantu, n'amafuta ganyirizenga amaaso ge, n'emmere ewa omuntu amaanyi omutima gwe. Emiti gya Mukama enkuba egifukirira, emivule gya Lebanooni gye yasimba, ennyonyi gye zikoleramu ebisu byazo, kasida emiberoosi y'ennyumba ye. Ensozi empanvu ziba za mbulabuzi, amayinja kye kiddukiro ky'obumyu. Yateekerawo omwezi ebiro, enjuba emanye essaawa y'okugwa kwayo. Gw'oleeta ekizikiza, ekiro ne kibaawo, ensolo zonna ez'omu kibira mwe zifulumira nga zisooba. Empologoma ento ziwuluguma nga ziyigga kye zinaalya, era zinoonya emmere yaazo eri Katonda. Enjuba n'evaayo ne zigenda, ne zeebaka mu mpuku zaazo. Abantu ne bagenda ku mulimu gwabwe, ne bakola okutuusa akawungeezi. Ayi Mukama, emirimu gyo nga gya ngeri nnyingi. Wagikola gyonna mu magezi, ensi ejjudde obugagga bwo. Ennyanja eri ennene engazi, omuli ebiwalula ebitabalika, ebisolo ebitono era n'ebinene. Amaato gaseeyeeyerako, lukwata naye mwali gwe wakola okuzannyira omwo. Ebyo byonna bikulindirira ggwe, obiwa emmere yaabyo mu ntuuko zaayo. Gy'obiwa gye bikuŋŋaanya, oyanjuluza engalo zo ne bikkuta ebirungi. Okisa amaaso go ne beeraliikirira, obiggyamu omukka gwabyo ne bifa, ne bidda mu nfuufu mu byava. Otuma omwoyo gwo ne bitondebwa, era ensi n'ogizza bujja. Ekitiibwa kya Mukama kibe kyakubeerera. Mukama asanyukire emirimu gye, atunuulira ensi n'ekankana, akwata ku nsozi ne zinyooka. Naayimbiranga Mukama nga nkyali mulamu, naayimbanga okutendereza Katonda wange nga nkyaliwo. Okulowooza kwange kumusanyusenga, nange naasanyukiranga Mukama. Ababi bazikirire baggwewo ku nsi, aboonoonye baleme okubeerawo nate. Weebaze Mukama gwe emmeeme yange, mumutendereze Mukama.